ngabwe twali ku lwokutaano olwa wiiki ewedde tugenda tandikira unaku olwaleero era tugenda kwesa akaddeke kamu oba olyawo ke twakwesa wiiki ewedde olw'ensonga eziriwo nti ate wali nga tuyingira amawulire gaffe ag'essaawa ennya wabeerawo enteekateeka endala naye njagala okutandikirawo twakomya omusajja Mobutu Sese Seko kukuwaza banga bangi gwe bebuza nti omusajja ono amaanyi yagajja wa ani ono atagambwangako amawanga ga Afrika abakulembeze bago bali ludda wa ng'omusajja yeefuula ekizibu omusajja ono yaliko ssentebe wa Organization of African Union OAU kakati ng'ebintu ebimu ate akaseera ako kaali kazibu nga abamu ku bakulembeze abaali abaamanya era abaali ab'ekikoosi naye bennyini baali mu nkola emu ey'okweremeza mu buyinza kakati ng'abantu abandi mugambyeko ayinawo beetaaga gambwako kati ndowooza mba ategerekese ng'abantu abandi mugambyeko nti gundi otuswaza ate bennyini bagwa nti totuvaamu kino ekintu kitambuza ffenna omanyi enkola eno weeri bw'osanga omutamivu tayagala kulaba muntu munne abadde omutamivu ng'avudde ku mwenge kubanga ajja kufuuka ekyokulabirako nti olaba ne gundi yaguvaako kati bagezaako kuusigala nga bakwatiriza ono nti tolina gy'olaga sigala mu kinywi twagenda okumaliriza wiiki ewedde nga amaze okuzimba olubiri lwe yatuuma Versailles olusangibwa e Badolite gye yassa ekisaawe ky'ennyonyi kirambe kya Badolite International Airport naye ng'ekyazimbya ekisaawe kya Badolite Airport kwali kubanga yayagala ennyonyi ya Concorde nga bw'eva gy'evuddeyo najja gipangisa mu ggwanga erya France ng'esobola okutuukirawo ne bamujja mu lubiri lwe najja n'alinnya ennyonyi n'agenda gy'agenda era omusajja ono okushoppinga bino byetugamba nti kakati ngenzeeko katende ngenzeeko wali mpigi ngenzeeko wonna w'olaze ngenze kugula ku bintu ngenzeeko mu kimbejja nyinda myejagala oggula ono teyashoppingako mu ggwanga lye erya Congo DR Congo apaana yali nnyanga ennyonyi n'emujja mu Congo n'emuvuga mayiro 10 na 10 n'emutwala mu ggwanga erya Bufalansa mu kibuga Paris n'agula be yagula nga ne bw'ayagala kugula ndaweya nga ndaweya yayambala Mufalansa ne bw'ayagala kugula masaati amasuuti gayayambala ngago nga amasuuti ayambala Mufalansa emisipi ng'ayambala Mufalansa omusajja Mobutu Sese Seko yali omu ku basajja abakyasinza okwejaka yali omu ku basajja abakimanyi nti sente ewoma ng'okyagirina yava mu kugikozesa yava mu kugidibuuda n'agijjaba atabujja abaasi ye musajja yatambulanga mu nnyonyi naye nga taggwe bwaku nsawo 2 eza sente enkalu Mobutu Sese Seko nga mu buli nnyonyi w'abeera taggwe bwaku nsawo 2 eza sente enkalu Mobutu oyo kati yapangisanga ennyonyi ng'apangisa ennyonyi ya Concorde kati nkugereze ntya wane Uganda Concorde ennyonyi eyogerwako mu kaseera ako yennyonyi yali esinga okuweebwa ekitiibwa yennyonyi yali esinga okutiibwa yennyonyi yali esinga okudduka yennyonyi yali esinga okuba ey'ebbeeyi naye okutambuliramu abasaabaze naye omusajja kye yakolanga ng'agipangisa ng'omuntu omanyi okeera ku makya n'opangisa gulobo wangi n'okeera ku makya gulobo yantambuza abasaabaze noga nti nze njagala ng'omuntu ne bamenya ne bajjamu emiti egimu ne bakuseetingira egijjo ne bakubuuza nti ogenda nti muntu alekeerwa enge ewaffe busubi kyamaganda sebo omalayo nnaku mmeka nti nnaku 3 ne basooka babalamu nti olunaku ebaddewo oba luutu 2 nti buli luutu gyebaddewo lwebadde yingiza obukadde 2 kaakati bwe bukadde 4 buli lunaku nti omala ebbanga ki nti wiiki 2 ne bakubisa wiiki 2 tayimuuza obukadde 4 ennaku ezibeeramu ne babala ssente z'obafiiriza ne batakoma ku ekyo ne babala ensimbi okubanga bagenda kufuuka abakozi bo byonna ne babigata ne baga nti kaakati mukama waffe ze zino z'ogenda okusasula nti ate wali mutawaana ye Mobutu Sese Seko Mobutu ng'apangisa Concorde n'evuga n'eva e France mu Air France n'eva mu ggwanga erya Bufalansa n'ejja e DR Congo nga kankukigereze ntya enga bwe tugambye globera oba wayiwayi n'omanya nti globo kale nti agipangisa ali mbalala eri mu Kampala nga waliwo abamu ku bantu beyina okutwala embalala noga nti kale kanzije ne bano nkunone ebyo nga si byayagala nga ne bwaba nga waliwo abasaabaze abagenda mu Congo oba abajja mu Africa erina okujja nga nkalu ezze kulaba mukulu si kuleetera mu bukawawa ne bagireeta nga bajozezza ng'emito bagiterezezza negwa ku Badolite Airport Badolite yazimbibwa omusajja Mobutu Sese Seko n'emuvuga n'emutwala n'agula byagula n'akola byakola n'emuvuga n'emuzza
Uwanji, ye Mobutu Sese Seko. Mumaka lukumuru wenda mchinana mumuenda. Ya pangi senyo yari ya Concorde aircraft number yari F-B TS, yari TBSD. Yaji pangisa okuvanga abiri mukaga. Omwezi ogwo mukaga. Okutuusa nga 5 omwezi ogwo musanvu. Olwo nga ajipangisa agenda mu lukungaana olw'ekibiina kya mawanga amagatte mu kibuga New York ekigwanga eri Amerika. Ogenda mu lukungaana olw'ekibiina kya mawanga amagatte yapangisa Concorde neja n'emunone Badolite n'emuvuga n'emutwala New York. Teyakoma awo. Okuvanga 16 omwezi ogwo musanvu omwaka gwe ogumu 1989 yapangisa ennyonyi y'emu eya Concorde. Olwo ng'agenda ku mikolo bagiyitanga French Bicentennial gyabeeranga nnyo mu kibuga Paris. Kati eno gendayo yali ayitiddwa munywanyi we eyali pulezidenti w'eggwanga erya Bufalansa ebiseera. Jjukira nti mu 1989 kwaliko omusajja gwe bayitanga Francois bamuyitanga Francois Mitterrand nga ye pulezidenti w'eggwanga erya France. Kati amuyita ng'omugenyi we ng'atumya Concorde ng'agisasula okugipangisa ng'emuvuga emutwala. Teyakoma awo. Kongeno, konge manyidwa nnyo ya kuchakala. Kongo ya kunywa kenge. Kongo ya kuzina. Era ye wava egundi zibayita pepe okusubira empale mu gundi eno mu lubuto waguru we kundi pepe. Pepe yava Kongo. Kubanga omuyimbi oyo pepe bwe yasibanga empale ng'agisibira eno ne gufuuka omusono. Kakati Kongo kuva dda nga kifo kya maridadi nnyo. Bandi z'abayimbi nga ze zivuga era Kongo yaliko wano nga omuzaire bw'ajja okuyimba abasigadde temuddamu na kwogera. Kakati omusajja ono Mobutu Sese Seko ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi gwali gwa 9 akuba essimu ebiseera ezaliwo zaali zaakuseereza. Hello? Yes, hello. Akubire wa manager wa Concorde wa Air France amugamba njagala Concorde evuge eje Badolite enone olwe mutwala wa emutwala masse mu gwanga lya Bufalansa nga basoka batula mu Concorde atulamu nabane masa unja kubulira aweza atyo muwendo gw'abaana abasoba 20 beyalina kigambibwa nti waliwo ennono nadala kumulira ne Brazzaville ne mu gwanga lya Congo yenyini DR Congo naye mu mozimu ku province ng'omukulu ono lwakyala ekimu ku birabo ebimuweebwa bibeera bya bwana embeerera era ewamu bwe yagenda ng'okuvayo nga aleka afunye. Kakati kigambo mukyala na mwami ezaire si gundi si kive kati atumya Concorde basooka bapakiramu bumaama buli obweyerusa kwaya ey'abavubuka erinnya agitwala amase mu gwanga erya Bufalansa kuyimba naye nga kyeyasookerako buli muvubuka alimu n'omuyimbi yogera ky'oyagala bw'oba oyagala abakazi babiri babakuwe omuwala bw'abanga ali muno nga mwagaana mugendemu bafuula ennyonyi ekitagasa bagenda France naye ng'omukulu mwali bw'akuba engalo nze pulezidenti wammwe mukole kye mwagala kwegamba eggwanga yatuuka n'aligenzagenza ng'okufuna emirembe mu ggwanga erya DR Congo togeza kunoyogera nti owakanya obukulembeze bwa Mobutu Sese Seko. Wabula ng'okufuna emirembe gw'ofuna akasente ko k'ofunye n'omwenge gw'otamiira oba gwa ku kkubo nga poliisi ne bakusanga ng'ogudde ku kkubo okunywa omwenge n'oganga era si kive ng'ekujjawo n'ekuteeka ebbali neyeeyongerayo nga ye musajja eggwanga bwe yalikola. Kakati extravagance eyo yonna gye yatondawo eggwanga lyatuuka nga lyavu ovanga ku musajja ng'atambulira mu nnyonyi yeyeka eri ennene nge n'abagirinnya ng'erinyiwa bakungunaga nti nze njagala nzeka ne bagitumya gye yalinga ne gye Badolite n'erinnya n'emutambuza gy'alaga. Mobutu singa mujjukira akaseera katuuka nga yeegumbulira erinnya bamuyitanga world is foremost example of nepotism nti mu nsi yonna nga bw'oyogera ku kintu eky'okusosola n'okuba ng'osoosowaza baŋŋanda bakuna ba mikwano olina kwogera ku Mobutu Sese Seko. Nga tusobola kwogera ku nsonga ya buno obukulembeze ebifo babigaba kusinziira ku baŋŋanda n'oleka Mobutu Sese Seko. Era singa ojjukira mu gavumenti ye ebifo ebisava ebisinga byalingamu baŋŋanda byalingamu bako byalingamu ba mikwano ebyasinganga mu gavumenti ebyasinganga mu magye
eranga akulaga nti omusajja ono yatuuka akaseera ng'akimanyi ya ino okubeera president. Eggwanga lya DR Congo yatandika okulizimba ng'agamba nti famire yaffe yerina okulikulembera to the extent yalina mutabani we bamuyitanga nyiwa oba mwamuwulirako. Yatandika okumuzimba mu myaka gya 89 we watyawo 91-92 olwamuzimba bulijjo atambula naye era singa wetegereza ebifaananyi bya Mobutu ebikadde oluusi yatambulanga n'ettabani lye lino olwatambula naye amubalaga ono mutabani wange nyiwa buuza kubakulaba kakati nga azimba omuntu gwagenda okulekawo okumusikira naye munnange ziba nteekateeka za Mukama. Olw'amasanyu amangi ge yawa mutabani we gye yakoma obutataliza sikaati. Mutabani we yasooka n'amukolera olubiri, sijjaga nti n'akola, taata we yamukolera, n'amukolera olubiri naye nga buli lunaku baleeta buma mu butaka wansi wa busatu. Era wane Uganda singa mujjukira walingawo enjogera tewuuma wadde ngenda nnoonya bwenkiwumbawumba naye tewuuma naye walingawo abavubuka nga baga nti mulya kinyiwa oba ntegerekese mulya kinyiwa. Nyiwa lyerinnya lya mutabani wa Mobutu Sese Seko. Kati okulya kinyiwa nga kibagezaako okutegeeza nti masheya masheya nyiwa nga bamuleetera abakyala basatu bonna ne babaggalira mu kisenge nyiwa nga alyawo emikolo ne gitandika n'ava mu ssowaani emyufu n'agenda mu ssowaani eya kiragala n'akozaamu n'agenda mu ssowaani erimu emputa n'akozaamu emputa tezimpomedde bulungi n'agenda mu ssowaani erimu ekigere morokoni n'akozaamu siwomedde bulungi n'anoonya ssowaani erimu katunkuma nga bwe bulamu bwa nyiwa nga zonna alina oziryako essowaani ze nga baleeta essowaani z'emmere ezo nga era bw'atyo olw'amasanyu amangi n'emirembe emingi na buli kimu nyiwa yafa siriimu mu mwaka 1994 nyiwa yasooka taata w'okufa omwana gwe yayateeseteese okuba nga amusikira teyasobola kuba nga amulaba ng'avaako naye Mobutu Sese Seko yazimba eggwanga erya Zaire ng'oyinza okugamba nti Zaire lirye mbadega nti ng'anaatira dikyusa linya kubanga era yalikyusa n'alijja ku Democratic Republic of Congo n'alituma Zaire era okulikomyawo ku Democratic Republic of Congo ng'amaze okuwambibwa ebyo byonna abikola akaseera katuuka ng'ebifaananyi ebikwaniriza mu kibuga Kinshasa by'ebifaananyi bya Mobutu Sese Seko ng'ebifo byonna bendera nga zeoba nga kuliko n'eriko ekifaananyi kya Mobutu Sese Seko buno bubbaaji bwemulaba basa ku makooti nga kulina okubaako bbaaji eriko ekifaananyi kya Mobutu Sese Seko yatuuka akaseera Mobutu Sese Seko ne yewa ekitiibwa ebitiibwa eby'enjawulo nga tokoma ku Mobutu Sese Seko kyokka okuyita muganda wange Mukasa Yusufu y'omu ku bategeera omusajja Mobutu Sese Seko yatuuka akaseera nga takoma kwewa kitiibwa kyokuba nti ye president wabula ng'ayita father of the nation taata wa Zaire yatuuka neyetuma nti ye mezaya nga takimanyi nti eriyo Katonda yetuma guide of the revolution neyetuma houseman neyetuma founder yeyita founder owa Zaire naye mukwetuma founder wa Zaire jukira nti abasajja abaalwana okulaba nga Zaire efuna obwetwaze yali Patrice Lumumba ate gwe yatta neyetuma founder neyetuma savior of the people nalinyumye mwoyo ni muganda wange wamala omusayi gwase nangana ya omusajja oyo kiki nali mpita ayita ku baganda bange ba Unimon awo ku totala totala awo mu Kampala wakati nibangana ye omusajja oyo byoyogera ddala byaliyo ebintu Mobutu Sese Seko bye yakola kutuusa ku lwaleero abantu beebuuza nti yabikola ng'asinziira ku ki gambe yalina titles ezikulaga nti ye Katonda w'oku nsi yeyita father of the nation neyetuma erya mezaya neyetuma guide of the revolution neyetuma houseman neyetuma founder neyetuma savior of the people erinnya eddala lyeyetuma ekitiibwa kyeyetuma yeyitanga yali supreme combatant nakyonga kikye era nga mu 1975 baafulumyako etteeka nga bw'obookera ku makya neyogera nti minisa ebyenjigiriza ebya waggulu kakati bano baganda bange bamusaasiza ensubuga bano baganda bange ba Anwar Katamba
Bastera Nandaula, Bubaba nga basoma mawulire bannoola, balina bwe baba nga basoma amannya g'aba minister oba agaba baka ba parliament, bwe bongerako ekitiibwa n'erinnya. Omubaka omukyala wa district y'egindi, gundi ne gundi, omubaka wa constituency y'egindi, owa municipality y'egindi, minister w'ensonga za Kampala, gundi ne gundi. Bayise ekiragiro mu 75 nga Mobutu Sese Seko yekka gw'olina okuwa erinnya n'ekitiibwa omukulembeze gw'eggwanga erya Zaire. Mobutu Sese Seko kokuwa zabanga bw'abadde ayogerako, naye bali abala nga tolina kwogera mannya gaabwe, okoma ku title. Minisita w'ebyenjigiriza ategeezezza toyogera linnya, era ne bayisa order ng'omuntu ali omu gwe boogera title ne boogera ne erinnya, yali Mobutu Sese Seko. Ne batuuka akaseera ne bayisa ng'amannya ge guno olina okugamalayo, ate nga kootamatama noona n'agirira mu mannya ge, akuba bukubi simu n'agamba nti oyo takyasobola kukola ku radio, oyo tasobola kukola ku TV. Ng'amannya ge gonna okola ku radio olina okuba ng'osobola okugoogera n'ebitiibwa byago. Omukulembeze w'eggwanga erya Zaire, Father of the Nation, Messiah, guide of the revolution, houseman, founder, savior of the people, supreme combatant, Mobutu Sese Seko kuku wazabanga gonanga gagala ngakulire kayeri muri okabweriti manyanti you are gone. Mobutu Sese Seko wadebinobe naye abikola, naye ekimuku kyamufuulo w'amaanyi n'okuba nti yali muzibu okwatako kwe kuba nti yalina support okuva mu mawanga g'abazungu. Wadde byonna yabikolanga naye ate ng'abazungu bamwegulako, kubanga Zaire ngagga mu by'obugagga ebyensibo eby'omuttaka, kati nga bamwegulako nnyo naddala eggwanga erya Bufalansa n'eggwanga erya Bubiligi nga gamwetaaganya mawanga g'abazungu. Teyakomawo, ng'alina omukwano munene ne International Monetary Fund, kati yawo ng'ebisinga tewali amugambako. Naye omwezi gwali gwakutaano omwaka gwali gwa 1999 wano omukulembeze aliko yali yakamalako emyaka gyali ng'ena, kakati baali banaatera okukomekereza kodi wo, yali yawedde, yali yawedde mu gwokutaano. Olutalo olwaliyo olw'ekiyeekera mu ndoomo nga lutojera, kakati ate ekizibu ekirala kye yasanga lwamukosanga lwo, n'asanga ekizibu ekirala ekyokuba nti abakulu kankiyite international political climate, ebyobufuzi by'amawanga ag'abazungu byatuuka akaseera ne byekyusaamuko. Abamu ku bantu abaali bamuwagira ne bagenda nga babajja mu buyinza, bano abapya abajja ne bajja n'enkola yaabwe nga ndala. Tebaakomaawo, eggwanga lyali terikyalina buzito mu byanfuna, ate nga n'obusamba tuko bungi. N'atuuka akaseera Mobutu mu mwaka gwa 1999 amaanyi ne gamuggwa. Kwe kusalawo okujjawo etteeka lye yali yayisa liri lye nagamba nti yafuula ekibiina kye ekya MPR nga ky'ekibiina kyokka ekikkirizibwa eky'ebyobufuzi mu ggwanga erya Zaire. Kati mu 1999 ng'amaanyi gamukeeye, nga naye okubadde bamuwagawaga balinga abagenze, n'agamba nti ekyo nkiggyewo, kati muli baddembe okukola ki? Okutondawo ebibiina by'obufuzi eby'enjawulo. Atuuka akaseera nga bamutaddeko ekkoligo nati ne pressure ng'esuse, n'alonda gye wandiise transitional government, gavumenti ey'ekiseera, nga bamugamba nti olina okuvaawo. Kwe kulonda gavumenti ey'ekiseera ebakulemberemu okuteekateeka akalulu akaali kabindabinda, wabula yeesigaliza ebifo ebisinga n'amaanyi agasinga yageesigaliza. Wadde nga kana eno gavumenti yagitondawo nti gavumenti ey'ekiseera, naye ate nga w'amaanyi. Kati olwo akaseera katuuka n'agamba nti waliwo Zaire we yatuukira nga temukyali musaala, abakozi babanja, abantu ab'enjawulo babanja, eggwanga lyavu, n'abajaasi bennyini ne batuuka nga babanja omusaala. Kye yakola kwe kulondamu abakuumi abaali bamukuuma nga pulezidenti, abo bonga abawa omusaala musava, kubanga yali akimanyi nti bamunywereza mu buyinza. Neyerabira nti waliwo abajaasi abalala era abalina emmundu ennyingi n'okusinga ezaabo abamukuumira mu kakundi ako, ye balowooza nti be bantu, ne batandika okwekalakaasa. Okwekalakaasa beekalakaasa lwa musaala ogwali guluddewo okubanga gubasasulwa. Era kino kyawaliriza Mobutu Sese Seko okuleeta ab'oludda oluvuganya gavumenti ne bayingira mu gavumenti ey'ekintabuli ey'omukago,
na yera wona wadeba ingina government yomukaga manya agenja ulagari agaba sajia abomuzinzi na yes galiza control kunsonga zebi okweli ndo babu tebe nkevu nebi febi singa mu ministries ezali mugwangi ya Zaire ezali ezamanyi neze sigala nga zile mikono je kati amazo kutonda wo government ye chintabuli erimu aborudo ruvuganya government erimu na abantu bebe nyini aba government ye kubanga yabasika na baga ntimuje naleta ba Dr. Kizabesi je naleta ba Honorable Kyagulanyi naleta ba amama mbabazi John Patrick naleta ba mkulu Nobert Mao naleta ba mkulu Jimmy Mike wa Kinobote nanyweza kakati ngezeza bugeza kubanga mbade njagala kula go position je aleta sigane ntichi ne mbade njagala kula go position ngabona ganti no sikabudo ruvuganya government kakati akasera katuka nga government wadebano yali abayise ne badda mu government nga mubawerereza naye basigala bamuwakanya era wajja wenjawuka na mu government mu mwaka wa 1993 ngekiwaye kimu kiri kusaidia Mobutu Sese Seko ngekiwaye kirala kiri kusaidia wakanya Mobutu Sese Seko era mu bano omusajja ono yali Archbishop wa Kinshasa so yafa mwezi gwa musanvu mwaka ogwedde omuko basajja abafukira Mobutu Sese Seko akayinja mu ngatu bamuyitanga Laurent Mosengo apasinya yafa mwaka guwe mwaka guno in fact yafa mwaka guno omwezi kwa badde gwa musanvu yali Archbishop owa Kinshasa wakati wa 2018 yafuka kardinali omwaka gwa 2012 omusajja Laurent Mosengo pasinya omusajja yasinga okujojo bya kabira ani Mobutu Sese Seko kati ono era ne kabira yamujojo byakonga abadde musajja nyo amanyidwa okutakamalira eddembe ly'omuntu okulaba nga gavumenti ezibirawo zitambulira mu mateeka Mosengo bamuzala mu kitundu ekimanyiddwa nga Mongobere Mongobere kimudabisise yayinongo abamanyi eggwanga erya Congo era ono yali wa famire emanyiddwa nga ya Basakata eno famire egamunaga nti engabaolaba ebika naye wali royal famire yomuku famire ez'omuzinzi mu ggwanga erya Congo Brazza erya DR Congo eya Basakata yasoma bulungi era in fact nali nsoma ku byafaayo bye yasomera e Roma nagenda e Yerusalemi nagenda awa era omukulu ono singo jukira ye Mudugavu mwami Mosengo Archbishop omugenzi kati ye Kadugala eyasoko okufuna doctorate mu biblical studies yajifunira Yerusalemi era ono mu mwaka gwa 2013 nga Papa Benedict owe 16 avaako yatunuulirwa ng'omuku baali basobola okufuuka ba papa omukulu ono eyajejibya Mobutu Sese Seko Mobutu Sese Seko yafa kyena mu musanvu naye mu 2013 omukulu Mosengo pasinya yali omu ku bantu abatunuulirwa bakaridinaali abaali batunuulirwa nti basobola okufuuka ba papa okudda mu bigere bya Benedict kubanga yali omu ku bakadino electors abaronda bakaridinali abalina okweronda mu papa yali omu ku bo mu kulonda papa kwa 2013 era yali omu kutwafulira Papa Francis aliko kati yali omu ku bo abali batunuliddwa naye kati ono yali kulira mu mwaka gwali gwa 2018 nale kulira naye nasigala nga ateeka wakaseera akazibu okutuusa lwe yafa bambi mu mwaka guno gwennyini mu mwezi ogw'omusanvu eyafudde ennaku z'omwezi zaabadde 11 yafira mugwanga lya Bufalansa gye yali addusiddwa ngobulwadde bwali mumbala bbirizi ne bamuddusayo kubanga bamujjanjaba naye bambi n'atasobola kubanga alama kakati oyo y'omu ku bantu abajojobya Mobutu Sese Seko atuuka okubassa mu gavumenti ye kyokka laba bw'abassa mu gavumenti era ne bajabuluzaamu omulala yali mukulu Etienne Tshisekedi Etienne Tshisekedi ye taata w'omukulu Felix Tshisekedi president aliko era ono Etienne Tshisekedi yafira mu gwanga lya Bubiligi Belgium mu mwaka gwa 2017 yalina emyaka 89 we yafira yalina emyaka 89 omukulu oli Mosengo yalina emyaka 81 we yafira kati bano bali ba kibiina kya Union for Democracy and Social Progress batuuka akaseera kino kibiina kiri mu government n'ekibiina kya Mobutu Sese Seko kiri mu government kati ne bamufuukira ekizibu ebyenfuna bwe byongera okudobonkana mu ggwanga lya DR Congo mu mwaka gwa 1994 ebibinja ebibiri ab'oludda oluvuganya nga bali mu gavumenti
n'abudala wa government eraga bali mu government batonda wakachiko kalinga kachiko oba government yakasera jeba kebatoma High Council of Republic Parliament of Transition bakafunzanga HCR-PT ngabaka it High Council of Republic Parliament of Transition bakatekawo okutambuza government ngabuli omaga nti gwevayo nawe vayo sigwo inokubira nawe sigwo inokubira nechibarema kakati Mobutu era amanyi yagasigaza kwe kulonda omusajja omwami ono akyaliyo kengo wadondo abamanyi mu gwanga ya DR Congo babali mu DR Congo omusajja ono akyaliyo aina emyaka 86 kulwali bamita kengo wadondo olwa mulonda mu 94 nga prime minister okutambuza eggwanga naye awona bigenda okutuuka wongana fuye amanyi nga gamuwedde kokolonga muli bubi abagenanga maso n'okubanga bamuwagira abazungu abamuteekanga mu ensimbi abamupikapikanga nti gwe godfather batuuka akaseera nga tebakyamuvujjirira ensimbi ne zikendeera obulwadde ne bumutandika kakati era tujjukira lumu abagenze yali agenze mu ggwanga lya Bufalansa olwo agenze okufuna obujjanjabi alekeno ngegwanga liragaya abatuusi abali mu Eastern Zaire kwe kuwamba etundu twendi olyo na area Eastern Zaire eri yali ntandikwa eyokulaba nga Mobutu Sese Seko ava mu buyinza ng'obulwadde bumutandise ayingiza oluvuganya government mu government ye atandise okuva mu ggwanga agenda afuna obujjanjabi abatuusa abali mu buvanjibwa bwa Zaire batandise okubanga bamwegezamu ebitundu babiwamba buteddiza takyasobola kutereza amagye agandi badde gamulwanira abasinga beekalakaza kubanga tebabasasula ye yali ng'entandikwa eyokulaba nga Mobutu Sese Seko ava mu buyinza wabula Mobutu Sese Seko sijja kwerabira kubanga nkutegeeza nti emu ku zaali emmandu soze obe yali empanji ey'amaanyi eyokuvaako kwa Mobutu Sese Seko yali mukulu Paulo Kagame owa Rwanda n'omukulu omulala awo munywe mwaka kyayi naye avakati ekitta abantu ekya Rwanda omwafiira abantu abatuusi abasoba mitwalo ekinaana n'abahutu ekitta abantu ekyali ekisanjaga bantu Mobutu Sese Seko abahutu abamu abayita mu ggwanga erya Kong erya Zaire abayita ng'abagenyi be era abalaga nga bw'abawa support okukola byonna bye baagala okukola takomaawo abakkiriza okuteekawo enkambi ne zibbeesi mu buvanjuba bw'eggwanga erya Zaire abahutu abakkiriza okukola beesi mu ggwanga erya Zaire n'atamanya nti yeetyabidde akalimu obuwuka atankula olutalo ku batuusi era baavanga wano mu Congo oba mu Zaire mu buvanjuba ne balumba e Rwanda ne batta abatuusi tebaakomanga kulumba Rwanda ne batta abatuusi battanga batuusi bannaabwe abaabeeranga ku nsalawo mu ggwanga erya Zaire mwennyini nabo nga babatta kati gavumenti empya bw'ejja eya Rwanda ke kali ke nagambye gavumenti empya eya Rwanda bw'ejja etandika okusindika obuyambi bw'ebyokulwanyisa nkikunyonnyole ntya mu Congo naye eriyo abahutu n'abatuusi nga bwe waliwo abahutu n'abatuusi abali mu Zaire kati akaseera kagenda okujja nga mu ggwanga erya Zaire eryo gye tuyita DR Congo kati waliyo abatuusi abaali balwanagana nga bazaire naye nga batuusi nga balwanyisa gavumenti kakati gavumenti ya Rwanda empya bw'ejja ey'abatuusi nejjukira omusajja Mobutu Sese Seko kye yabakola okubudamya abahutu ewuwe ne batandika okubatta n'okubakuba neno gavumenti bw'ejja mu buyinza yatandika okuweereza obuyambi bw'ebyokulwanyisa eri abatuusi abali e Zaire balumbe gavumenti era ekyaddako ky'ekitundu eky'obuvanjuba bwa Zaire kyonna okubanga baakyonoona gavumenti eya Mobutu Sese Seko kwe kufulumya ekiragiro omwezi gwali gwa 11 omwaka 1996 bwe bamanya Mobutu Sese Seko nti abatuusi bali mu ggwanga yate mu basinzira okujeje bya gavumenti ye mu November wa 1996 afulumya oda ngagamba nti seetaaga kulaba mutuusi yenna ng'ali mu ggwanga lyange era gwenziramu okusanga ng'ali mu ggwanga lyange ekibonerezo kyakuttibwa kakati abamu ku batuusi
abali batasobola kudda mu gwanga erya Rwanda wadde nga bali babaniriza abali batasobola kudda mu gwanga erya Rwanda abasigalanga baganti katulwane abatuusi mu Zaire be mumanyi nga abanyamulenge kwe kutandika olutalo sematalo olumu kwezeza jjako Mobutu Sese Seko. Programu yokomi wanorwale biki ebyaddirira afuluma atye gwanga bamuwamba batya kijja kityo okuba ng'omukulu Paulo Kagame ne President wa Uganda bayamba kinene nnyo okujjawo obukulembeze obwa Mobutu Sese Seko. Tunatandikira wenzijayo nsibula abantu bange.